kununua. Era tu yes. Yes, tuvudde omukooti wano ku Buganda Road. Naye embeera eri nti ate omubaka wa Kampe North Honorable Ssegirinnya Muhammad ataguliddwako emisango emirala. Era ng'eno fayira ate nayo mpya. Naye ng'emisango egimuvunaanibwa nti yagezaako kuma omuliro mu bantu wakati w'omwezi ogw'omunaana n'ogw'omwenda mu mwaka gwa 2022 ng'abagamba nti abo bonna abeewera okugamba mbu bagenda kutemula Robert Kyagulanyi Ssentamu abawoninga nti ekigenda okubatuukako kijja kusinga ne genocide eyali e Rwanda. Era nti ebyo ebigambo bye yakozesa byali bikuma omuliro mu bantu okubaako bwe batuusaako obulabe. Era ogwo omusango gwe gumusomeddwa mu kkooti era n'agwegaana. Era nga kitegeezebwa nti yayita ku Facebook page ye eya Ssegirinnya Muhammad Fans page. Empaba bw'etyo bw'egamba. N'olwekyo alaze kkooti obuvune obwamutuusibwako bwe yasalirwa ebigere wansi ali mu mbeera mbi. Naye kkooti n'egamba nti ajja kuwulira okweyimirira kwe lunaku lw'omwezi nga 29 omwezi ogw'ekkumi 2021. Ssegirinnya Muhammad gyali mu butuufu mbi era n'abadde bagobera emisango gy'e Masaka ensonga y'ekigere n'okuba nti alina obuzibu bw'ekibumba n'endwadde endala siza kyogerwako mu kkooti. Era ne wano afunye bufunyi mu kisa okulaga kkooti ekigere engeri gye kivunzeemu kyetaaga okukolebwako operation ebweru w'eddwaliro kyetaaga obukugu wamu n'endwadde endala ezimuluma. So embeera yo si nnungi eri ye ate mujjukire nti waliyo n'abasibe abalala ate ne Honorable Allan Ssewanyana. So ekyobulwadde ekyo twagala tubeene ng'ensonga eno kisobola okutuuka ku buli muntu yenna ali emabega w'emitayimbwa era n'abalala bangi kibatuukako. Naye ng'eggwanga tulina kutandika kukiraba nti kino kikwata ku ffenna. Omuntu waabanga mulwadde ng'ali mu ddwaliro aba taggiddwako misango singa akkirizibwa okuba nga ajjanjabibwa abakugu be ate tuleme kubeera nga tutulayinga bantu bafiiridde mu malwaliro. Embeera yo mbi ddala era nzibu era ndowooza mulabye maama avuddewo nga n'okuzirika akoze eki azirise kuba lutunudde ku mwana we n'embeera mwayisibwamu neyeegayirira nti bannanga bali mu buyinza musaasire omwana wange kyonna kye yakola oba mu butuufu oba mu bukyamuze ng'omuzadde munyambe omwana wange mute ajje waakiri mwejjanjabireko ekyo kyokka kyasaba ng'omuzadde era ekyo bannayuganda nabo kye basaba nti emisango tegivuddeewo naye omuntu ajjanjabibwe abeere ng'asobola okufuna obukugu bw'obujjanjabibwa emisango nga ebanoonyereza after all. Era ne state yategeezezza olwaleero nti fayiro ya kkooti ya polisi tamanyi gy'eri kubanga si yali mu musango state omulala ali mu musango mutuufu taliiwo naye bakyanoonyereza kakati mu mbeera ezifaanana bwe zityo lwaki omwana w'omuntu aba tajjanjabibwa takkirizibwa kufuna bujjanjabi. Embeera bw'etyo bw'eyimiridde. Your Worship, I have a request. Since I'm unwell, I would like to show the court the date which was that day brutalized by the wounds we asked to be recently. So for the court purposes, I would like to show the court my lift date. Don't show the court. That's my interest, Your Worship. Don't show the court. So did anybody that show court? Since you're in custody, the prison authorities should be able to take you to
a medical facility for treatment. They have that capacity. The condition is being managed by our medical team at Chigo, and we hope that it's going to be very okay. So the matter is adjourned. It's adjourned to the 29th of October. Kesho. And it's remanded up to the 29th of October. Yes, Your Worship. Thank you.
Yes, your worship. Yes, tuvuddewo mu kkooti wano ku Buganda Road naye embeera eri nti ate omubaka wa Kawempe North Honorable Ssegirinnya Muhammad ataguliddwako emisango emirala era ng'eno fayiro ate nayo mpya naye ng'emisango egimuvunaanibwa nti yagezaako okkuma omuliro mu bantu wakati w'omwezi ogw'omunaana n'ogw'omwenda mu mwaka gwa 2020 ng'abagamba nti abo bonna abeewera okugamba mbu bagenda kutemula Robert Kyagulanyi Ssentamu abawooninga nti ekigenda okubatuukako kijja kusinga ne genocide eyali e Rwanda era nti ebyo ebigambo bye yakozesa byali bikuma omuliro mu bantu okubaako bwe batuusaako obulabe era ogwo omusango gwe gumusomeddwa mu kkooti era n'agwegaana era nga kitegeezebwa nti yayita ku Facebook page ye eya Ssegirinnya Muhammad Fans page empaba bwetyo bwegamba n'olwekyo alaze kkooti obuvune obwamutuusibwako bwe yasalirwa ebigere wansi ali mu mbeera mbi naye kkooti n'egamba nti ajja kuwulira okweyimirira kwe lunaku lw'omwezi nga 29 omwezi ogw'ekkumi 2021 Ssegirinnya Muhammad gyali mu butuufu mbi era n'abadde bagobera emisango gy'e Masaka ensonga y'ekigere n'okuba nti alina obuzibu bw'ekibumba n'endwadde endala kiza kyogerwako mu kkooti era ne wano afunye bufunyi mu kisa okulaga kkooti ekigere engeri gye kivunzeemu kyetaaga okukolebwako operation ebweru w'eddwaliro kyetaaga obukugu wamu n'endwadde endala ezimuluma so embeera yo si nnungi eri ye ate mujjukire nti waliyo n'abasibe abalala ate ne Honorable Allan Ssewanyana so ekyobulwadde kyo twagala tube ng'ensonga eno kisobola okutuuka kuli muntu yenna ali emabega w'emitayimbo era n'abalala bangi kibatuukako naye ng'eggwanga tulina okutandika kukiraba nti kino kikwata ku ffenna omuntu waabanga mulwadde ng'ali mu ddwaliro aba tagiddwako misango senga akkirizibwa okuba nga ajjanjabibwa abakugu be ate tuleme kubeera nga tutulayinga abantu bafiiridde mu malwaliro. Embeera yo mbi ddala era nzibu era ndowooza mulabye maama avuddewo nga n'okuzirika akoze eki
azirise kuba olutunudde ku mwana we n'embeera mwayisibwamu ne yeegayirira nti bannanga bali mu buyinza musaasire omwana wange kyonna kye yakola oba mu butuufu oba mu bukyamuze ng'omuzadde munyambe omwana wange mute ajje wakiri mwejjanjabireko ekyo kyokka kyasaba ng'omuzadde era ekyo bannayuganda nabo kye basaba nti emisango tegivuddeewo naye omuntu ajjanjabibwe abeere ng'asobola okufuna obukugu bw'obujjanjabibwa emisango nga ebanoonyereza after all era ne state yategeezezza olwaleero nti fayiro ya kooti ya poliisi tamanyi gy'eri kubanga si yali mu musango state omulala ali mu musango omutuufu taliiwo naye bakyanoonyereza kakati mumbeere zifaanana bwe zityo lwaki omwana w'omuntu aba tajjanjabibwa takkirizibwa kufuna bujjanjabi embeera bwete weeyimiridde Mama, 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 mama